This is an isolation facility constructed specifically for epidemics. And we have two of these, one here and one in Mulago. This one is more specialized. It has an ICU, 8 beds for females, 8 beds for males, and it has over 50 beds on the other side, self-contained beds. Muwano rwaleo tewali basawo balaba sigaddeo, mbona tuba discharge nze, babaddeo batano, jukira bali mukaga, ne kweyongera komu, ababiri katonda yabatwala, kati tutusibudde batano kuwa. Government developing capacity. Okubanti a separating ebibiri echa research n'ekyo okubanti okuresponding and public sense. Zako tu otuddamu tuzaayo mu bantu gye twava basobola okutegeera nti tetuli balwadde tusobola okubeera nabo nga tetubasiize bulwadde saawa eno. Kintu batusuubiza. Kino kityagenda mu maaso so kye kitusinga okubasuubiramu okugenda mu maaso n'okulaba nga bajjanjaba n'okuwaayo obuyambi obwetaagisa.